yagwe tata wange yagwe ekammanyi tewali mulala ayinza kummanya singa gwe ate yagwe gwe nasigaza kakazi katukaye eri kabonaabona oba kaliwa oba kali mu kyalo oba kali ku kibuga kataayaaya kakazi katubaakagobye bakagobye ku lulwa Joani Joani singa nategeera nti oyo nanca ninakakakwate Joani sandi kuyambye Joani najjusa okuyamba Baba tugendawo. Tugenda kuddayo mu kyalo. Nze sina gye ndaga. Nze wano sivaawo sina gye ngenda. Utya. Gutya nti abantu bakaluubiriza. Njagala ndabe nga ofuna omusajja. Ate njagala kufuna musajja sajja. Njagala ofuna omusajja ategerekeka. Naawe bw'otyo. Owulidde? Tata. Gwe mukulu wano. Na okuze kati njagala ononye omusajja okole ki? Baba wabagambye munookomawo ekitegeeza kati ndeka wonna ddonsanga. Kati n'ekyamagi kino yeetaaga okuddira ddala mukyalo kuba tasalina mu mpisa yadde. Entono bwe ziti. Olwogera ng'akuddamu. Takyamanyi muntu mukulu takyamanyi muto munne.